Kusala idi kuchisawe na chivubo, kutandise kusawa satu nechitundu ezo kumacha, wakati mubaduba ala, okwe kumechidwa decha COVID-19, kubanga buli muntu abadde ingira, abadde atekeddwa kubanga yamba daka kokoro, ne wankubadde nga techo kunaba mungalo chochiganye. Mwebale kutuwa agara, mwebale kutusabira. Sheikh Yunus Kamoga yakulembeddemu okusala kuno, era wanjagide government okuyimbula Abasibe bonna, abakwatibwa mbiseera by'okulonda. Akagali jechili ni President Museveni ya malidizo okulaira. Botoba sonyiwe no batani agendwa okubasonyiwa. Badira mukubanga abantu basobya bukambwewe. Boboke ndelezeko obaje makomera. Baderi abantu babwe. Baina abana baina abalabirira. Government wono chikora. Kukaka sabu wagizi bukabujwa. Okwe yongela sosi buchayi. Onera yeko kode. Enguzefu mbeke demu gwanga. Nadila mbitongolebe vyo kwerinda. Ngagamba yeviri deka Abasibe banji okubanga bavundira makomera. Olwa abantu batufu okuzza emisango ne bagulirira polisi ne kitongole kiramuzi ne bayimbulwa. Abantu gye bali mu makomera lwanguzi ngo omutufu ye mukyamu omukyamu ye mutufu enguzi bwetuukawo nga kutwalira abantu mu makomera abatasaanidde olwo tugenda wa ajuwayo oli mubi nnyo tuleka kuvumirira bajirya bokka naye abawo enguzi muli babi nnyo n'okusinga abajirya senga temugibawa banaalyaki naye mu wenyini mwagala okuwayo enguzi omusirikale olukuyimiriza tanabana kusaba kintu nga gwoja sente omuwembu akuleke ogende muleke okulya enguzi. Kamoga yagala President Museveni yakamala okuba ebirayiro okulembera eggwanga ekisanja eky'omukaaga okulowooza ku basiraamu nga bawa ebifo by'enkizo mu gavumenti ssaako n'okulwanirira emmaali yaabwe etundibwa abantu abeeyagaliza ebyabwe. Kulona mwana watu tutunule munafeyo mu kugaba ebifo tereyo abantu abalina olulimi olwogera tutereyo abantu kulona abalina olulimi olwogera mukadde waffe totwerabira ku nsonga eyo. Siramu bali bubi tusaba mu kisanja kino ensonga songa zino ez'abasiraamu nazo mukama waffe oziyitemu mu bwangu. Sheikh Yahya Ramadhan Mwanje mu kubuulirira kwe ayagala abaddu ba Allah basigale nga beeyisanga bye babadde mu kisibo wamu n'okugoberera ku ruhaani bye bagamba. Buli kafuko nnakoyingiramu obwononefu bumaamiddeyo bw'ogenda okutuuza abaana bo bagenda okulaba ebyo gye nkyogamenti olongoosezza ova mu Ramadhan oba otukoze bubi nnyo. Hecho vora banki obono nefugenda bungira kulinya simba kufaru bokka namu mabaruza twakiriza Allah subhanahu wa ta'ala tufana gana nabo nolecho tusanyukenga tusanyukira kunsalo sanyuko genda oyambule kumunno bwabati ya kuise togenda. Ronald Kitanda, BBS Telefina, Gambuuze.